Yes, tukwanirizaako mu kutu gwaffe omuganzi ogumanyiikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi Mpita Ntambi James of course number reached by Maksudi Junior. One, Pia Pounds avuddeyo n'agamba nti ye ne Rema tebalisobola kukwatagana, ye ne Rema tebasobola kutuula ku mmeeza emu, ye ne Rema tebasobola kwemiitinga ne beebuuza, ye ne Rema tebasobola kusharinga anything in life. Why Pia Pounds avayo kwogera bino betukuleetedde olunaku lwaleero. Now Pia Pounds emabega gye buvuddeko awo yasayiningibwa mu kibiina ekya Big Talent ewa mwana mulenzi gwe bayita Lwa Musuuza oba Eddy Kenzo. Eddy Kenzo bwe yasayininga mwana muwala gwe bayita Pia Pounds yamuintroducinga ku bantu bangi ab'enjawulo mu mawulire, mu ba promoters, ku industry yonna, mu ba producers, video directors n'ebisigaddewo. Ate nga teyakoma okwo, Eddy Kenzo yakwata Rema, yakwata mwana muwala gwe bayita Pia Pounds namutwala ewa Rema n'amakula n'amanjulira nga bwe bafunye client omupya oba bwe bafunye workmate omupya ali mu Big Talent nga ekigendererwa kwekyo kya kuzibikira bituli eby'abayimbi abaali abakabi abagenze mu biseera ebyo kuli Joe Stede Aneti Pswizi nga bakamala okwabulira Big Talent. So n'olwekyo omukyalo ono mu kusooka bamwaniriza bulungi era bali basakimu ne Rema. Rema n'amakula yali amuteekayo ku social media olumu n'olumu naye ng'ate ne Pia Pounds nabwe kityo ng'akikola buli lunaku. Abalaba nga WhatsApp status za Pia Pounds yateekayo Rema naye tetumanyi kikyagenda kiki ekyayawula omukwano gwabwe. Pia Pounds agamba nti bwe yajoiningira Big Talent Rema yali wankizo nnyo mwekyo ekibiina era nga Rema bali bamuwuliriza nnyo naye ate Rema yali mukwano gwe mu kusooka n'amala namwefuulira. Era Pia Pounds agamba nti Rema talabanga ku mukazi alina mpisa mbi, talabanga ku mukazi watima, talabanga ku mukazi alina bukyayi, talabanga ku mukazi alina busungu nga Rema n'amakula. Agamba n'okugamba nti Rema oyo yatuuka ekiseera ng'ayagala kumusindikira abantu bamwe n'obutwa, ekintu ekyamunyiiza era byebimu ku nsonga lwaki yasalawo okuba nti ayabulira Big Talent n'okuba nti aleka Eddy Kenzo okuba nti ava mu kibiina kye. Pia Pounds agamba nti Rema yali alowooza nti ye ayagala bawe oba nti Pia Pounds beyagala ne Lwa Musuuza, ekintu Pia Pounds gyagamba nti tekyali kituufu wabula ate Rema yayitanga mu babladi ba Kenzo okuli Dennis, okuli DJ Miracle, okuli Santos n'abasigadde okuba nti ababuuza n'okubakenukera n'okubakeneka n'okuba nti bafolinga like bahakinga social media za Pia Pounds okuba nti bafuna information kiki ekituufu ddala Pia Pounds kyebanyumya ne Lwa Musuuza. So n'olwekyo Pia Pounds agamba nti yali ku bunkenke, yali mu maziga nti yatuuka n'ekiseera Rema n'asindika abawala be aba timu Rema ne batandika okuba nti bamuvuma ku social media nti Pia Pounds bamuvuma okubeera nti malaya. Pia Pounds Rema yasindika abawala bangi nnyo okuba nti bayonoona erinnya lya Pia Pounds era ku social media nti Pia Pounds basooka kumutwala nga muyimbi, basooka mutwala nga malaya, ekintu ekyayisa bubi nnyo n'omuwala n'atuuka n'ekiseera n'atuuka n'okulowooza nti oba ave mu music akola ebintu ebirala naye ate muganda we gwe bayita outside producer bwatyo n'amugumya. So n'olwekyo Pia Pounds agamba nti mu biseera ebyo byonna yali ku bunkenke n'okukaaba amaziga nti Rema yamupangira emipango, yamutega emitego wansi ne mu kibira, nti Rema yamuyinisa akakanja n'awulira nti ensi agivudde, nti n'ensi emutamye era lumu yali ayagala kuba nti yeteekamu muguwa abeere nga yeetuga oba oli awo aviire Rema afune emirembe. Naye ate bwe yamuwa gaapu yagenda okulaba nti ate Rema talina kyakola okujjako kuba nti akola ebintu ebirala. Nti Rema nti Pia Pounds agambye nti ekitiibwa kyewa Rema yagenda nga akisalako mpolampola because yali alowooza nti Rema n'amakula y'omu ku bakyala abategeera oba abakyala abali nti bali faithful, naye yagenda okutegeera nti Rema n'amakula ye ebintu bye byakwenda, leero yeebase n'ono, enkya yeebase n'oli, enkya yegabudde n'oli. So n'olwekyo ebyo
yalowooza nti ne Pia Ponce akola ku bbaawe ekintu ekikyali kituufu. So nolwekyo Pia Ponce olunaku lwaleero avudde n'agamba nti omukyalo oyo yalyoka anava mu big talent, kirabika Kenzo bakyali bakola nabo kati kirabika balina ku mirembe because omukyalo oyo yali abayisa bubi, yali abajolonga, yali abayisaamu amaaso, yali akola ebintu bingi ebyenjawulo. So nolwekyo kati gyali nsuubira yafuna ku mirembe. So Pia Ponce byebyo. Pia Ponce agamba nti Rema yatukane kwesente kuba nti ayagala kumuwa obutwa. Ekintu kyetamanyi nti oba kituufu oba Pia Ponce naye atadde mu supu kuba nti ayagala okunyumya story naye ate munnange abo bakyala buli kimu kisoboka. So nolwekyo Pia Ponce agambye ye ne Rema tebasobola kutuula ku tebo yemu, tebasobola kuliira ku mmeeza yemu, tebasobola kuba nti boogera mu kifo kyemu yadde okwemitinga n'amaaso gamu because Rema mulaba nga rebel. Rema oyo muyeekera wedde emirimu ate Rema talina mpisa. So byebyo ebifeewa Pia Ponce omuwala oyo alisained under African Music Bureau. Yes, African Bureau of Music, something like that. Ya mwana muziko bayita sign producer. So nolwekyo omukyalo oyo yatuwadde agamba Rema mutemo, Rema talina mpisa. Ne Rema tebasobola kukwatagana. So bino n'ebirala byoba olina mu episode zaffe ziddako. Sigadde ntambi kimzo, sigala ngo sharinga, sigala ngo likinga, sigala ngo commentinga, tufune feedback yo tumanye ki your idea about egguli yetukuletedde olunaku lwaleero. Bye bye, see you when you see me.